mu omuntu nga amanya agajje ku mwami Museveni ne system yenfu nga agazizza ku omu kuffe oyo taba wa muffe abeera kapa ez'okusima akanyonyi mu busa. Alright, omukutu goliko Online Media Uganda tulina kuno olwaleero olwokubiri tulina maanyi nnyo musenge ejero temusubwa tulina kanga kapitaawo ng'agezaako okuwa Mathias Mpuuga ne Abed Wanika Levo ku byabaddewo eri mu kuziika omusajja eyafudde wa Mita Pascal yafudde eri mu ggwanga erya Bungereza nga gye yalina bizinensi kuba nti ayamba bannayuganda ye nga omulimu gwe yali atunda emmere enganda wano eya bannayuganda ono gye basinga okulya omwami we Pascal omwoyo gwe Mukama agula amuze kisa naye ku lunaku olwo ebigambo binnyo ebyali byogerwa ebigambo binnyo ebyayogerwa banabafuzi ab'enjawulo mwali aba Nuupu okusingira ddala Banuupu baali bagezaako okuba nti no beeyuzayuza mu kino Abed Wanika mwe yavaayo n'alangira Bob Wine alekeraawo okukunga abantu abo aba Foot Soldiers abagezaako okuvuma abantu nga Katikkiro saako n'abantu ab'enjawulo saako Abed Wanika yavaayo n'alangira Alex Waiswa Mufumbiro okuba nti no yeenyigira mu kuvuma maama we saako n'okugamba nti munne ye teyebakankona ku muwala we teyebakangako na ku maama we naye enkalu zaasiiba ziwuluguma oba buli muntu yali agezaako okukwekanako nga baagala kwebizaayuza na kwekuba okulaba nti no saidi ki ebeetwala ekintu naye kati olunaku n'olwaleero jo twabaddeko awo ne muganda wange oyo Petero Kibazo lecturer wange yasomesa ali ku Mutesa Aono University nga tugezaako okubaganya ebirowoozo ku nsonga zino eziba ziguddewo mu ggwanga lyattu Uganda naye jo yabadde n'omukulu amanyiddwa nga MP Woman MP wali ew'emukono amanyiddwa nga Betty Nambooze muno mwe yayitidde Abed Wanika embwa yamuyisa no teyamuyisa embwa yamuyise kikapa Abed Wanika yamuyise kikapa nendabira ddala omusajja omukulu ate ndaba nwange obulevu buno obweru bulinga ddala obufaananira ddala obwa kapa naye katugende maaso n'okulinkinga story eno ku ya MP Betty Nambooze Bakireke owawali ew'emukono tulabe engeri ye gye yagezezzaako okusensulamu ensonga ye nga bwazira naye nga mbajjukiza Ssaalongo Lukwata mumunoonyeeko ku namba zalaba ku screen munonyeko ekintu kino ajja kuba akimaliza mwaba amalogo simanya ntalo simanya bakulogo obusukko simanya loto obuka mu bbanga emizimu gikukoba simanya majini amayembe gakukozesa oyina ekisajja ekizuka ekiro nekikozesa nekikubazira ezalagirwa munonyeko ku Ssaalongo Lukwata asangibwawo entenjeru ku stage ng'okyamira ku kikubo ekigenda e Katosi bw'otuukaawo entenjeru stage nebwokuba ennamba z'essimu zolaba ku screen ekintu ajja kuba kimaliza nammwe abaagala okulanga nange ennamba gyemulaba erikolanga tulina offer zetwagala tubateere wano nga tunagenda mu lunaku lw'abajulizi olwanga ssatu tulina offer zetwagala okubawa ku bbeeyi eya wansi ddaladala wiiki bbiri ng'olanga wiiki emu ng'olanga ng'ovaawo ngate n'abalala bagezaako okulanga naye katugende mu ssuula yaffe eya Honorable Betty Nambooze Bakireke ow'emukono ng'agezaako okuwa Abed Wanika ne kagulupu ke omuli Mpuuga Levo bwati webalevolinze olaba omuntu ng'amaanyi agajje ku mwami Museveni ne system yenfu ng'agazizza ku omu kuffe oyo taba wa muffe abeera kapa ez'okusima akanyonyi mu busa Kyagulanyi nyina ebigambo bisatu era nsaba obiwulirise mukulu mufumbi yange otunuulidde twasabanga tukola politics ono kwetugamba struggle mulekeraawo okutukuma n'okuvuma abakulembeze baffe mulekeraawo okuvuma gwe bayita Katikkiro mufumbiya owakabe yasooka beono njagala ndabe nze sebakangako ku mwana wange mufumbiya kino muli basiyazi muli kino obuuza gundi bwanika nti ebyo yabitegeera ddi
abezo ovulo zaabwe era todayo jambala bazi kolango teka mu pampa munda mu masaka okuvolwa leo tuweze ovulo resebo yowali kebayita ki ovulo kigenderera kya bwanika kutomeza mpuga kubanka ti weyamutusize gulu yamutusiza kwerangirira kubwa presidential candidate ne presidential candidate teyerangirira bwatyo. That is not the way we were angry. When I got to Nanga and Zijakuwa president, to where angry about you. Take a Carolina Colo, the civil. Get to Chano, Yamukulembez, Yamukulembez to Amuravi. I don't know what you're doing. President wa National Unity Platform. Elabo nabo. Elabo nabo zena batu wala mpali ya mingi. So, kufuna njizidu wabu wange, omu kufe, wabayo nakola, ichita sana, na yeka kasanti, si watiru kuwa, yanka kasanti, ya piso kinga, nabo Luganda. Mani, msambu mwendo lutalo lwa ita wanofetu waba kiliza kinana mweta wanofetu waba kiliza chakula nifetu wadetu wa mkiliza na fetu mugie kwa mwiza basewa nema nyawo mwuzi kilize adetu weba zo mkule mbeze wafu unalepo masasi lupu mkoti okuganti constitution yabwe elimu ebizibu ebirumira ampuliriza ebyo byonna namboze mbadde simubaze eri namboze yomukubajja okuva mu DP ne namboze si wa UID namboze wasubi kwa grupu erimu abava mu UID original eri abajja ne subi kati luli bawadde baba categorizing nga nti abantu basubi abo bebazibu ne kati ne subi ya kutukamu awo Lukwago ya sigara bweru alimu FDC haina kechwa ichi FDC cha kulembera ye president wa FDC Katonga Medard Sseggona enaku zino ne wankubadde asirise yalabikanga yayimiridde ne Mathias Mpuuga Nsamba Abedi Bwanika simujukira kubera wa UID at least Abedi Bwanika mujukira kubera ko wankoba za mbogo ya ine chibine chiche ne wankubade ya jane DP block yete yali omu kubali ne musubi te yali iyo kati kitegeza nti at least abasubi namboza achari mu nupu muanga achari iyo ani umularu wa subi aliyo mgana ange kasibanta alima mwanyi simanyoba achakole vyo bufuzi baina chance reconciling groups zino mulimu abongera mu muliro basobola okweyongera okwesensebula ye mwami Museveni afunemu honorable Namboze ali wano honorable Namboze buza abantu basobola ne banya babatuliriza mbala musizako ne bazakatondo mulunjo wesanse abankumide mwe abacha enkuyege bese chakubira endulu ebirungi byonna tubimwebaliza ate n'ebizibu ne tubimukwasa abafiridwa mbakubagiza kama abasibe binwa bakubagize bukisoboka abadizeo kata nemerero okutuuka jamu ali ku makubo okwo ndangambi na mugongo olugudo baluggadde ate neri ku main nayo kiyitirive moto kabiringa moto kabyama gwe bakuwa bugombe siri na bugombe naye wempise no wo bugombe tayita umanyija mu watu ko kwatira boda
mmanya nti oyokati asuso womulamuzi era wabadde wabo bugombe mbayiseeko awo enaalya nga babukuba ningamba omwana wa boda abadde andeeta ndi awo temubaviiranga nebalya sente zo olwebunaabo zisooka otuleka ojjidde ku boda boda motoka njirese sonde omanyi waite sonde manyiyo wendese motoka nga tewakyali kyakola omanyi bwe wewa toyanziza n'ogamba abantu okutuukiriza obuvunaanyizibwa teekamu kyonna ekisoboka so bwe tutyo bwe tuzze ne nkusanga ng'oyogera wano ebingi ennyo yes njagala kusooka byonna sitera kikola okulamusa abantu bakwebaziza abantu bakwebaza kampeyini ya okubaako ky'olima awaka eriyo Sharif Nsubuga yampeereza ekifaananyi nagandi nange ampeereza ekifaananyi yalima babiyita snake beans oba bakiyita ekigaaga aganti ekyo bwe baayo omulala akiyina ate nange kakati kakyogeddeko ngenda kinoonya nkisimbe okyapulo kijja mu baluwa mu bana ewammwe entaawo ku DFI twagala kukolera ddala ba urban farmers omanyi nakyo kiyamba nnyo ku bibuga byaffe nagamba nti Nairobi kati yekolera enkuba eyaayo singa buli muntu asimba omuti gwa vakedo gumu guno ogugwo gwe waleeta guno ogubala buli muntu nagusimba mu lugya lwe at the end of the day eri buli muntu aba n'omuti gwa vakedo gumu naye eggwanga lisobola okubeera n'ekibira ne yiika za vakedo nga 50 mu kibuga ekimu eky'emukono so bino ebintu twagala tu omanyi tubikolera mutima ogugamba nti Uganda nsi yaffe Uganda nsi yaffe tetulina kyakukola tulinga byennyanja ennyanja ne bwetabuka etya era tulina ogisigalamu so webale nnyo projekiti eyo nyabo era n'abagoberera bonna mwami kibazo yongeramu amaanyi buli wobeera wano tulabe nga tusimba emiti ate egy'ebibala n'emmere n'ebimuli ensi eriyo ku weekend eyampeereza twongereko ku bungi bw'emmere naffe tukole contribution ku mmere awaka wabe abaana baleme kulowooza nti amatooke bagagula mu katale ng'omwana talabangako ku kimera onobo nambuze butereevu kansolo akafuuza akutumidde njagala ogende omulabeko nno kikulu onkwatiddeyo oyo yatuyirangawo omubiri akafuzi tuyirawo omubiri ate yangambye tava ku program ena era he looks forward to this program eyo buli naku nagamba kwawumuliza ebirowoozo naye nakachinga up nebigena maaso mbadde nkusaba nja munoonya twagala kunoonya emitwalo esatu egya dola kanso waffe gye yeetaaga okugenda okumulongoosa ate kanso oyo yatuyirawo nnyo omubiri ate naye alinawe yeetuusizza teyakuba nduulu mazima takubangako nduulu abadde ebbanga lyonna yejjanjabye ne natuuseeyo ne ndabanga naffe tuteeka okwekolamu omulimu twekolemu omulimu kanso waffe agende bamukole ki bamujjanjabe si byaki ejyo omanyi waliwo kati ate abayize ekyejo ng'olulwala mugagamba bantwale ebweru bantwale naye waliwo byolabira ddala nga si kyaki ejyo kanso waffe so akutumidde nera kanso tukulamusizaako nnyo agamba kanso nti omusango gw'okuwozeseza banna Uganda mu kkooti z'amagye aba civilians yaguwangula dda mu kkooti ku musango gwa Rwakafuzi musango gwa ono yali owe Nakawa ani mutegede nja mujjukira erinnya musajja wa FDC omusango ne bagusukuwangula gavumenti negamba nti ejulidde naye n'okuteekayo okujulira mu bujjuvu tekikolanga kati ye interpretation y'amateeka agamba nti kooti bw'emala okusala omusango ku kintu ekikwata ku right bali abajulidde be balina okulinda oba balikiddamu naye bano abantu oba tokyasobola kubatwala mu kkooti yemu nga kkooti yamala dde okugamba nti ekyo kikolwa kya bumenyi bwaki bw'amateeka okutwala baanayinki mu kkooti zaki z'amagye kubanga ekitwawula
nti fetuli bantu babuli job ali baachiba maji ate kibazo kati wotebereze nakuzino bagenze bali nyeyo neddala kati bagamba oyo twamusanze nolugo yolufana olwefananyirizo olwamaji olwamaji songe teka likugana kwambala lugo yolwamaji eh ligana okwambala ekyambalo ekyagazetingi wanti kino kyaki kyamaji naye terikugana kuwambala lugoye lufanana lwamaji kati engoye za noob tezirina wezifanana era zamaji naye baganti entunga fashion mutunga nga abamaji amapesa ge nalaba lulie nangagama mwewane nyota niba nabana batekako mapesa gango yeza abakyala nibaziteekako kugamba banansi okubachunya buli kasera munansi nabulwake deme nga buli kyakola omuchocho omuchocha ebyo tebyali badde olaba nabakola textile industries zikola engoye naddala z'abaana batono abavubuka kubanga amaje gateeka okubeera people friendly tosobola omwana bwayambala olugoye olufaananamu ku maje because twagala abantu ngaagesembereza yes bagaagale chovola ba waberayo ne butoy pistols ntino kano ka kuzanyisa ne obawulira bagamba gundi oyo twamukute era tumutwala mu koti ya maje twamusanze ne toy pistol ategwe gujogambye tse toy ntino dole omukulu gwo badogamba ye kabaziguruka kabaziguruka ogumusango ate omanyi yali awatandise nokubera omulwadde ne naguteka ka manyi ge gonna koti ne gamba nti mu Uganda kikyamu okusimba abantu ba bulijjo mu kkooti z'amagye naye yeewuunya lwaki ne guno gujwa gavumenti ekyakikola ng'ennyomola ekyo ekyasalwawo kkooti so kiri eri ffenna nammwe bakibaza abalina omuzindalo okwongera okujjukiza gavumenti nti abantu ba bulijjo tebawozesebwa mu kkooti z'amagye n'omusango ogwakwambala engoye z'amagye gyeguli mu kkooti z'abantu ba bulijjo abantu gyoba obakola naye kati waneje lyeriwaaba ate lyeriwozesa akuwawaabidde ate yakuwozesa ate ye mujulizi kubanga be balina n'okuleeta naye wamaddala ono mukugu aze kuwoza nti wamaddala ekyo ekyambalo kyaffe naye kati batuse ne kuleva egamba mbu ekyambalo ekyefaananyiriza ekyamagye onabonambozi tusimbule awo tukinywezeko nnyo Sharif Nsereko eriyo omulala ku correct nze aganti kiricho tugaye nti bakiita ekigaga eriyatu wadde erinnya nti ekitufu bakiita lima beans nawo mvuddewo onomo namboze nope narabye Masaka nga da president wo namgana ngempuga bam suspending nga kubwa deputy president suspension ni sikumugoba eh ndoza kukuyimiriza eh nenda ba Abed Bwanika nga bereze bicha nze agoberere byofuzi bya wano nga ha tutuse wali bawenje neba bwenje sebagala Mariano Drametu wede linyandi nonya Mariano Drametu webali batwalira Dr. Semogerere ebyavaamu byebineno jetuli dipi asiberi mu ngalo za mkulu Mao Mao na agenda akola alai ne mwami Museveni wano wabanga tewali yo oganiya chibina yatula kukola alai Mao echibina batwala kitwale tojiita free alai. Transfer yes free transfer it was captured bwaba muntu yali kidnapped di oli mwera likirivu munupo tewali wo nga muri chali bawere atolugendo mukuteru chamu tewali wo mbera ya butakanya esanyusa chovola ba bible egamba nti omusumba omulungi yaleke ndiga chenda mumwenda nagenda anonye mwe yakola chi yabula nurecho teri yo muntu gosobola gama mboyo talina mugaso agende walide nurecho tewaliwo asanyukira mbera eyo naye chetwagalo gama nte yembera si crisis ntino tutuse mukanyamberege ntinurecho tukomye enye nkola banabyabufuzi bwe batu webabeera world over kiddamu world over nti banabyabufuzi omulimu gwaffe guli so controversial ekisooka banabyabufuzi buli omu
azimbibwa ku mutima ogwo kukiririza ennyo mwecho kyalowooza. Naye politics atuleta wamu kubanga endowooza yo ogikakanyako ne weegatta n'abalala musobole okupasuwinga obukulembeze tugeza. Waliwo n'abantu abamu be nawulira bagamba mbu abo babi ekyabateesaawo ekibiina kufuna buyinza. Exactly. Political parties baziteekawo abantu beegatte banga kampuni y'abantu okuvuganya bakwatagane wamu bavuganye ku buyinza bwaki bw'eggwanga. Era ky'ovola aba bino by'owulira Bugundi alina bammemba 18 million simanyi mmeka tebiba bituufu. Era eyo ye concept enkyamu genze gyempita Museveniism, enkola ya mwami Museveni ey'ebyobufuzi eby'ekiferefere nti wai Nambose bangambi juzi yatuza abakulu okuva mu kibiina kye nga mwe muli mwa mitango doi neba beyatutuma ku Kyaddondo naga nti abayi mwe munaku satu mwawandisa abantu 17 million naye yubos yubos erina abantu 11 mu wiki na simanyi munaku mnya ebadde yakawandisa amaka 2.1 ti mwe mwabajja we byamwe ngate bigatta ebira ebira rakambireke naye nga abamanyi abantu bengereza mu kwange lili n'abantu 6.6 million Labour Party lina abantu aba members kati yesinza ba members abangi mu bibina bya Bungereza 337 Conservative Party lina aba ba member 317 kakati fe chikulu kiri bwe kiti tetwawula muwagizi na memba wa kibiina. Memba wa kibiina abeera nannyini era oyo aba yeegasse na banne balyoke bagambe nti fe twegasse wano Nambooze kibazo nono tugamba bannayuganda nti singa mutwesiga ne mutuwe eggwanga lyammwe tujali bakulemberera bulungi ne wabaawo ne gulupu endala kati gulupu zino ne zirwanyisa manifesto n'ebirowoozo bannansi ne bagamba nti wamma nno gulupu eno yeteesezza ebisinga okututwala mu ki mu maaso era bw'etakola bulungi nga bagigoba nga baleeta endala naye fe wano mu Uganda oyagala buli alikuwa akalulu ate naye omuwe pateki kadi. Ky'ovola baba memba bangi bagamba nti fe tuli ba memba naye ate gye batusalirawo tetumanya nayo because you are too many ate gwe kati ngolaba DP yalina okukyusa constitution yayo nga tugamba mau tukyuse constitution tujjawo lineteeka erigamba nti buli constituency ereeta ba delegate bataano ekyo kyaliwo nga Uganda ekyalina constituency 5-4 naye ka tuli mu constituency 2-8
a coincidence. Ogoku bine tugamba, it was an accident. Ogoku satu ne tugamba, it was a mistake. Netonde kwa muganda wa fe abedi wanika yeisi za wano chilinyo techifana ya burungi kamera weziri wano tuliba kulembeze mtu wechitiwa tetuliba tu miaka so mtisonyi we kurebio kuwanga kuwanga kuwa kulembele team kuwanga kuwa kulembele chivina zari wanoze president wa national inter platform elabo nabo elabo naze na batu wala mpali ya mingi so kukuna njizi kwa wange omu kufe wabayo nakola ichita sana na eka kasanti si kwa chile uku wa ya kakasanti ya biso kinga na Uganda sama na mwe msele chitu kukumu sasiranga kemuso kamunyi igira kumu understanding kuli nsonga bojiraba na masa gechisa kweja kusoka kunye kweja kusoka chanda sidaninga Dr. Bede nso nyuma kutingana naimu nange nze kusingo kwa gala kuna ebo mpuka ye nze na mulo ndo kubeda deputy president nze na mulo nda okubeda leader of opposition nze na mulo nda okubeda commissioner nze nawe nze na kulo nda mkate wange so eno sivikula mkuchaiva nange nizo utakanya na mwe na epitunulile kinene chikusinga kubati no chetichikirila kinene